Okimanyi, the public says that you're paid to beat Kyagulanyi down. Ono tebakya kwatagana ya mugoba na ya mulemeddeko. Tasobola kumugamba mu bantu. Kyagulanyi first of all yabba omusajja. Mwe mwena kye mutayagala kwogera. Yabban. Kibalama. Tiyabba ekibiina kye. I don't want to become a kyagala bya bufuzi kanti kugambe mazima. Tokate byoliyako. Gani ya gamba nti katikiro ba mwongere bisanyi. Ani katikiro wa Buganda. Kyagulanyi ya kampa mmeka. Okola ki? Gwebo byayi bwe bwali mukola. Kugano ugenda paka lwamayuba. Ndiyo sayo musibe gubali bakutte. Obifuna mu sente. Imbana abantu kano banyigiriza then no saba sente out of there. Olekera okole bikolobero nze ngwe. Is Asuman Basad was still in the same MOUJ alina ne Bobby Wine. Tebali mu the same line. Tebali mu the same line. Ye amugoba. Nali njogera ko ne secretary general wabwe. Ye kya amugobya Asuman. Asuman. Eh obasali wa kye kya amugobya. What was happening amkutune mijozi. Yali business venture ya mu. Kubanga Bobby Wine awagira bisiya gate yali adda mulanda. Ngayeta gavoti yayo. Mu Moses nze namuleete yayo kya movie ya movie gwe yakozesa okwokya buddo. Ndi Kabaka lwe yali adduse abantu. Naga atayagala bala bala. It's alleged nti wali omu pleading deko ne interview. Ani. Notu kapaka kumulyango gwe. Ngo yagala interview. Rubongo ya atubulile. Wabanga constitution jaina. Lwaki tebaji gazeti nga mukisi. Wabanga ajinanga ntu. Lwaki tebaji gazeti. Ne dini omusajja ono gwoko njera wana kukwata na kusiba. Alunda ki. Dini tumaliliza. Amasote gani nagwa kachagatidu. Mzambayi.